Action. Tiriku bona nti oli mukaire paka nzinze mu mugaire bijja kuwanga omudenene ewonsikirenga kumpengere oyenda kunwa ky'omusongole saba ky'oyenda omusongole n'omuki omusongole emuteeketeeke omusongole omuntu omuteeketeeke bateekateeka okay obusoga omwana agende wasenga baba bagenze kumusongola Kati wabaya wafosa omusongole. Omusongole. Olusogo olumanyi nnyo olunsinga. Mpandiseyo kano kaleta. Kali mulimi Luganda. Kalimu obugambo obuwoma. Sobo oluyimba lwange. Nalina kwagala dda okubedda. Ngakaddeko. Sagamba nga netya. Kwakoko. Kankaddemu. Mpandiseyo kano kaleta. Kali mu lulimi Luganda. Kalimu obugambo obuwoma. Nali nakwagala dda okubedda. Sagamba nga netya. Bamuyise Yaledi and of course producer Yaledi okuva mu The Hairs wa David Lutalo gwe tulina ku show ya Cruise Exclusive. So interview ye egenda kuba etonyayo olunaku lwayo saa zijja kubeera bbiri. Make sure you subscribe, don't miss okubanga ate weerabira ku Yaledi emboozi ye niwa gye yasanga Lutalo besanga batya bikibi basobodde okubanga batuukako biki byatuuseeko bingi nnyo byayogedde ku mwami David Lutalo mukwano gwange oyo mwagala nnyo Daudi musajja w'amaanyi nnyo mu ggwanga wano David nkwagala nnyo onawe oli ebigambo bino ebinaakusanga ne nange David njagala nkugambe nti nkuwandiikiddeyo kaleeta kalimu lulimi Lusoga njagala oyimbeyo oluyimba lw'Olusoga Yayimba? Luyimba ki? Nabakaire mwangu weku oyaziri akera yasigala zinoga. Olwali Lusoga? Nabakaire mwangu weku lulimi tituli Musoga. Nedda saakiwulira. Nze nsooka kunyumirwa bidongo. Ebijjako nene mbiwuliza after. Yayimba dda mpoza tuweyako Lusoga nga Lusoga lwokka. Nga Lusoga lwokka. Muwandiikire. Ajja kuwandiikira. Alumanyi Olusoga? Ajja kuwandiika mu Luganda. Nkyuse. Okyuse? Kyuse mu Lusoga. Kale ebyo n'ebisinga Cruise Exclusive umala ku kamera kwali bulungi nnyo ng'oli eyo ng'oli mu kiyumba nga tolina mukyala tolina mwami umala namukuleetedde special package ejira ku DHL just teekako lunaku lw'ojagala etuuke ebisigadde ojja kunneeyanza tuleeta Yaledi ku Cruise Exclusive tovaawo